Olw'omukyala yabuuzizza n'agamba nti omwami wange yakwata nnyo eky'omukyala okugondera bbaawe, ate nange mmanyi kituufu, naye ate ng'andaba oluusi andagira okukola ebintu ebiri haraamu. Nkole ntya? Mugondere. Kisooka tukugamba Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq oba fi ma'siyati llah, tekikkirizibwa kubeera nti nno ogondera ekitonde kyonna mu kintu ekirabikira ddala nti kirimu okujeemera Allah subhanahu wataala. Era omukyala bwe yabadde annyonnyola n'agamba nti omwami wange aba ayagala andagira okubeera naye mu nsonga z'obufumbo mu biseera nga ndi mu mwezi gwange, ate abalala nti baagala n'okubeera nti nno babakozesa emirimu gino egy'ebisiyaga. Kakati omwami awo n'abeera nti nno mbw akozesa hadithi nti Katonda yalagira nti omukyala yenna, hadithi nno ntuufu, Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba idha daa arrajulu mraatahu ila firashihi, omusajja yenna bw'ayita mukyala we okugenda mu nsonga zaabwe ez'obufumbo, fabata ghadbana alaiha, omukyala n'agaana omusajja n'asulanga munyiivu, laanataha almalaikatu hatta tusbih, malayika zisula zikolimira omukyala oyo paka kumakya. Butuufu bwa hadithi, ate omwami ayagala obukozesa mu bukyamu abeere nti abeera n'omukyala mu biseera by'ennaku ze ez'omwezi oba okubeera naye mu bifo ebikyamu eby'abasiyazi. Tukugamba nedda tokkirizibwa kulagira kitonde kyonna oba mukyalawo oba mwanawo oba muntu yenna gw'okozesa ali wansiiwo okubeera nti akola ekintu ekirimu okujeemera Allah subhanahu wataala. Ekitali ekyo omukyala atuukiriza obuvunaanyizibwa bwo obw'obufumbo ng'omukyala omufumbo, naawe omwami tuukiriza obuvunaanyizibwa bwo ng'omusajja mu maka. Allah abawe amaka amalungi ate abawe essanyu ku nsi, obufumbo bwammwe ne ku nkomerero abagatte mu jjana. Walhamdulillahi rabbil alamin.